Sana te gomkwanu gafe atugubira iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga erya Democratic Republic of Congo ngokulwanagana kuchangena maso wakati wabayekera ba M23 na maje aga FADAC okulwanagana kugena maso mu bitundu ebya Rutchuru territory era mu bitundu nga kuliko Nyanzale Kibili Mabenga okulwanagana kugenda maso wakati wabayekera ba M23 na maje aga FADAC era abantu abali mu bitundu bino basazewo okubanga Basituddemu Ebyanguwa babavide okulwanagana kuno nate kubalusewo mu bitundu bino era bannansi mu bitundu bino balabiseeko nga basitudde ebintu byabo buddomola matres amasepiki n'ebirala ebyenjawulo nga tebakyasobola kubanga basula mu bitundu bino olw'okulwanagana nate okugenda maso wakati wa maje aga FADAC awamu nabayekera aba M23 Kano Bahati Erasto na ye alabiseko mukatambi akamungali ne jajjomu amanyidwa nga Manila Guha Basilete era jajjono abadenga ayogera ne Kano Bahati era inabyamugambye omchalo na mvude na mugamba nti abayekera aba FDRL mayimayi na maje aga FADAC nga bano bakwatagana okulaba nga batta abantu abali mu bitundu byabwe kakati Kano Bahati ayongedde okujukiza abatuuze mu kitundu kino nagamba nti M23 yajja okubanga ebataasa yajja okuyamba abantu baabwe era Kano Bahati abasuubiza nagamba nti tebajja kubasuulirira bajja kubalwanirira era bajja kubanga baba nunula ngokulanagana kuno kugenda maso mu bitundu bino bya Eastern Democratic Republic of Congo wakati wabayekera ba M23 na maje aga FADAC bo abakulembeze ba president wangu eri alwana ni president wangu eri Congo buli omu avunana muno kubanga asupporting ekibinja kyabayekera abe nja abayekera abatigomya Democratic Republic of Congo aba wamuna abayekera abenyigira mu kitabantu mu gwanga eri Rwanda
Munsisinkano ya President Paul Kagame ni President Felix Tshisekedi elimo Ethiopia mchibuga Addis Ababa nga bano basisinkana ne President w'eggwanga elya Angola João Lourenço abakulu bano bali mirero kwatagana era President Felix Tshisekedi yavayo na gamba nti munsisinkano gye bali mu ne President Paul Kagame tebakwatagana buli yomunga yayimirira ku kigambo kyengavunana mune okubanga buli yoma supportinga ekibinja ekya bayekera obra President Felix Tshisekedi yavayo na te oluvanyuma na gamanti ayagala kusisinkana President Paul Kagame era waliwo meeting yabadenga ya kubanga bana abakulu barabikako nga basisinkana na te President w'eggwanga Ebyanguwa okulabanga ensonga ezige na masomo Eastern DRC bazigonjola wabula kigambibwa nti embeera yo sinungi deployments zo zigena maso ebibinja bya maje agenja okuva mawanga aga Africa nga South Africa Tanzania boba chakula deployment era amajega no gayingira buli ducha nebyo kulwanyisa tanka zona mu gwanga lino era Democratic Republic of Congo bo abayekera ba M23 bachali medeko bagamba nti bote bajja kuwanika abayekera bana ba M23 bo bagamba nti bajja kutasa abantu babwe mu Eastern Democratic Republic of Congo era bo batekeddwa kola kyo nekisoboka okulabanga banunura kyebayita eggwanga lyabwe ya DRC okuva mu mikono ja President Gwebagamba nti si mulonde afuga eggwanga lino mu bukyamu President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Stay tuned and don't forget to subscribe.